Kulaije ojje ekifaananyi ky'abali b'enkwe bennyini bwe bafaanana obutama bukusitamye otunulanga agenda opama olinga agamba wooli waliwo ekiwunya obanga weepamidde eyo entunula y'abali bankwe. Kulaije akaseera kamwe kaweddeyo obudde bwammwe butuuse ke kaseera okola ekintu ekituufu. Mutufuze emyaka 4 ng'eggwanga lidda buzzi mabega nga talina ddwaliro lirimu panado wa bwereere ng'omutwe gukuluma naye ogamba mwalwanirira emirembe mwenna amatama gakusitamye nkwe. Kulaije akaseera kamwe kaweddeyo laba woofaanana wena oyinza ogamba olinga ali ku sigiri amatama gonna gayika buyisi bwe bati olinga atudde ku poti olinga ali mu kusindika bbi. Kulaije tayimu etuuse ke kaseera mwenenye ke kaseera muto obuyinza mu ddembe teri agenda bakwatako. Bannayuganda bagenda kusituka tugenda mu protestive vote. Bannayuganda bagenda kwerwanirira mwagamba nti mwatulwanirira naye mwerwanirira mwekka n'amatama gammwe laba woofaanana oyinza ogamba ebitiibwa bye bakuwadde bakase bikase babikase bitiibwa oyinza ogamba waliwo ekikuwunyirira nkwe. Kulaije mwalyamu bannayuganda olukwe. Kulaije mwefula balwanirira kumbe mulwanirira mbuto zammwe n'amatama gammwe. Akaseera kaweddeyo emyaka 4 that's too much. Kulaije muto obuyinza mu ddembe tetubayinaako buzibu laba wootunula malwaliro temuli malagala enguudo nfu ebyenjigiriza bifu sisitimu yonna nfu nemulemedde mu buyinza amatama gonna gabumbulukuka bwe gato oyinza ogamba oli ku sigiri mulanga agenda okupama nkwe. Kulaije laba woofaanana akaseera kaweddeyo protest vote 2026 tugenda kusituka bannayuganda. Kulaije geno munnanti nze agambye anti bagamba nti bwonyigiriza ennyindo ereeta omusaayi kakati essaawa ya kakati abaana tebakyatya binombo basement binombo ki abaana banyiivu era omwana avaayo nayogera ekigambo mu butuufu ng'owulira akijja ku ntobo y'omutima gwe naye nga lwa bulumi ate munange byonna nga bigenda mu maaso. Waliwo omukyala yagambye nti njagala mumpulize bulungi sitidde oba baanona misana tukuba ntwale naye nze this time around akalulu kange nkawa Bobi Wine. Nze kino nkyogera wooli era nkyogera mu lujjiro baba nanona ekiro nze mpagiraani Kyagulanyi Kristo. Mumanyi ng'ebbanga ddene abantu babadde bagamba nti mbu abakyala be babasibyeko Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni eŋŋombo ye ebaddeyo era mbu waliwo periodi gye baatuuka mbu akalulu kaali kaakaggwa nga mu bbaasi oba takisi omukyala mbu nga bamukyajinga nnyingi nga bagamba nti abakyala be balemeddemu omuzigo gugamba mbu Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ye pulezidenti omutuufu era simanyi yaleeta eddembe era mbu waliwo obudde obwatuuka nga muba mulinnya takisi abaami mbu nga babatwalira ntini abakyala nga babakyajinga nnyingi lwekyo naye essaawa ya kakati n'abakyala twalabye bangi nga bavuddeyo bagamba nti ke kaseera tufune ku change nga tukyali ku change era tukyanoonya ngeri kyekisobola okuba nga tugifuna mu CAM 2026 ye munnange Nansana municipality ekutte omuliro n'entebe ejja kubeera yakasamemme era ekifo ekyo kajja kuba nga kanaayo kyani anaatuwala kadi. Tuyina foot soldier John Bosco Sserunkuuma, waliyo Zambale Blasio ate waliwo omuyimbi Big Eye naye mbu yeetaaga kadi ya NUP. Y'omukulu Zambale Blasio bamutuute talinnya era nga bafoot soldier bagamba nti this time naffe mutulabiranga ddala. Jjukira Kawempe North abantu abasinga abamu ku ffe twali tuli mabega wa Magala foot soldier naye munnange kadi negenda gye yagenda netugamba katugende ne kadi gyeri. This time around abaana bagamba nti this time mutulabiranga ddala ba foot soldier John Bosco Sserunkuuma era Zambale Blasio ebyamubaddeko bibi.
Ndowooza mubiwulidde nga tuvuddeko eyo tugendeko ku nsonga y'omukulu Honorable Lubega Medard Sseggona yavuddeyo n'alangulira mu lujjudde mbu bakkirizaganya oba baatuula ku round table ne bakkirizaganya ne bagamba nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ajja kubaako ebisanja 2 era nga kino mbu kye kisanja kigenda okuba nga kisembayo. N'ategeeza mbu wekiggwako yagenda okuba nga akwata enkasi. Naye waliwo obubaka obuli wano nga bwe era buva wa concerned citizen. Sinakindi buva mu constituency ye. Bwe mbanga muleeta obukulembeze wano mutubuulire kiki kye muteekeddwa tuyambako okusinziira ku Sseggona byatukoze. Ffe abantu b'owansi tulina okumanya biri ebyogenda okuteesa biryo ne famire yo, naye ffe ab'owansi abakuwaniseyo waggulu tubuulire ki kyogenda okutuyamba, kubanga Sseggona talina kintu na kimu kyatuyambye wano mu Kyengera. Ne bwe kiba ekinnya mu luguudo obwo si buvunaanyizibwabwo, ne bwe kuba kati kuno kuyonja kasasiro si buvunaanyizibwabwo, ne bwe kuba ekkubo nga liye ligenda mu katale lifa n'ogamba tuweeyo ebigoma 3 tutereeze ekkubo si buvunaanyizibwabwo. Talina kyayinza kubayamba ng'ab'Ekyengera bagamba nti kambayambe ku kino, yabalaga kimu obuvunaanyizibwabwe genda kuteesa mu palamenti. Mulabako wano linga tulonda emmotoka endabirwamu zaabanga wansi. Bwe wayitawo omwaka gumu endabirwamu ne zirinnya netandika ng'akuba ng'ombe pipipipipipipi n'ekyeng'ombe kyatuka ne kiggwawo ng'ayitawo buyisi misinde. Kati essaawa ya leero akomawo akugamba nti ye ayagala kalulu. Bwe yali waggulu wali ku bbaala we yajja atugamba bwe tuba tetumulonze tulina okwebeereramu kitegeeza batubamuwadde etaadi alina ekkuba eddaali alina okukola ki okuyitamu. Naye byonna ne bw'anaabikola tetugenda kulonda Sseggona kusinziira kati endabirwamu zatandise era kajjamba akakuba naye luli ziba nsiiringe. Ekyolina omanya bwe muweera Sseggona kaadi wano Busiro temuwanguddeewo. Okitegeera abo balonzi babagambye nti we mukola nsobi ne mukwata kaadi ne muddamu ne mugiwa Honorable Medard Sseggona nti Busiro musiibule ekifo kya NUP, mumanye nti eyo temujja kufunayo MP kubanga abantu bakoowu era ekyo ndowooza bakiwulidde. Ngono yeesunga okubeera president, waawo asobola okubeera president mu ngeri ki nga kaadi tebagimuwadde naye n'asigala active member owa NUP mu ngeri emu oba endala nga tatataganyiza kintu kyonna asigadde royo. Kisoboka, ekyo kisoboka, tuzze tubiraba. So katulindirire tulabe. Nga tuvuddeko era tukyali ku bintu bya kalulu kennyini, omwami avuddeyo n'ategeeza n'agamba nti mwina abaagala okwesimba. Wagenda okwesimba omukulu Nubian tewatawaana kubaako omuntu omulala nti kubanga temujja musobola. Ayesimbye ku Nubian amala budde. Bw'oba oli eyo nga weesimbye ku Nubian omala budde n'okwekweza mu Stenseni. My God, wacha nono. Olaba Bobi Wine akwata bampuuga yali bakyawa e Masaka. Ne babaza mu parliament.
N'agenda eyo simanyi erira aluwa omusajja gwe yaleeta ebisaide byali musajja mu Lugwala nga bali bamukyawa kyawadde abalugwala bali yababbako butida abagole bakwata amafulungu nga bagenda okulyanga omusajja agawamba nga bakola ebikolobero Bobi Wine amukwata n'abalungamya n'abagamba mumuwe alimiridde ku nsonga Ssemasonga ne balonda mu Lugwala oyo. How about Bobi Wine is his best friend? Gwakibuusabuusa, how about Bobi Wine's best friend with whatever influence Bobi Wine jaina mu music industry ne mu political gundi jali na arena ate mukwano gwe. Remember me tell you this now. Dayoza nyo obuzambi bwa Bobi Wine yakugamba ni amulita mu politics. Ani alaba vision ya Bobi Wine amugamba we simbe we chadondo. Take our answer. If you follow Bobi Wine, gunzo ba those speeches Bobi Wine mu speech yagamba ani yamugamba bali bavuga. Bava kuba kalaga. Bali banaje bagenda. Ne bayimirako keo bava kuba kalaga. Oli nagamba munende asita soko lindeko kifananye ekyo kiraba. Remember me tell you this, ze kyajukira story. Bobi Wine namugamba njiraba Nubia ne kifananye nkiraba. Namugamba oyo aveyo goddeyo. I think the press was vacant at the same time, don't it? Namugamba kifo kikalu go ino okuddayo la star. Ani agamba Bobi Wine ani amulaga vision nti osobola. Kitegeeza kikino. Kitegeeza Nubia niliye Don Jazzy wa Bobi Wine tembera basiru. Ye Don Jazzy alaba vision nagamba la star osobola. So omuntu yenna yepanse ku Nubia ni sawa zine nakawa. Towadi jeona mabanja, wadi jeona roni kwa bagenda kukuba emigo tojayo sente za campaign. Wabula te obuli mugezi osobola okulinda mu campaign ogamba nze nkavudde ngo tisizane Nubia nili tisobola okubeera vice wo ne tuli omusimbi ne toyagala nonjigiriza obuweereza. Mukwano gwa Bobi Wine tasobola kufeiringa nga Joel Ssenyonyi omumiya yali asoma amawulire ali mu parliament tudera Bobi Wine. Bazake bonna bali lwa baguli ba Bobi Wine. Bakiyaga hili bagenze lwa Bobi Wine. Solomon Kayemba abadde lwa Bobi Wine. Buli muntu yenna sibanyi Geoffrey Utahira lwa Bobi Wine. How about his best friend? Tuyitaga na campaign Jessica gina kubera kazindaalo. Katya ayagana munaka manyi Nubian wako wala so muntu yenna ali eyo ngasubira mu Nubian li bagenda mukuba kalulu Nubian Kangs already ze kugamba nti wayise mudda wala jasimda gabulazi fe ababera mu diaspora chapo tugenda kubera nga tusaddakirawo ebisoro kubera tukusanyukira akawe dedda wali dedda wamazi. That's a political rally. A political rally genda kubera music show. Eyo music show budaksi bugenda kusonga buti. Budaksi gomanyi firebase ngetekayo Nubian. Buzex nga busonga busonzi buti buzex. Buchitaka buti. Bubalaka buti. Bagenda kwelekera Nubian gundi yo ndegenda kubeera wedio baziza bafana. Eyo music eyo genda kubeera nga concert. Tuute buusa akalu kaffe tukamalirize tuyingire mu parliament. So Nubian nakwagadde ko nekera nti yo humble. Oli mvubuka ali humble tebagala nnyo character yo ne charisma jolina. Oli mvubuka ali humble ate bangamba mbo ine ddalu bwe ine tugambo ine ddalu kizibu okumanya ddalu ulyo. Naye ngomanye ensonga Ssemasonga osibidde oli otusinze ku busagwa bwa nakyemalira. So mwe bantu abatuve tulino sindika tetagaga nnyo bantu ba luzungu. Tuyitaga abana abayimiriddewo gwe wasiba wani badde sazire weyagala bwegazi ndi mukwano gwa Bobi Wine. Nga gujase omukiba bukibiri mugenda mu muchomo. Ni mukwano gwa president naye obaddewo nosibwa ku nkiiko obeerawo otuulawo n'okubwa n'odduka. Lwaki toyinga nawe kiri ekifo kya Ssekisava ne weeyagala? Nabagambye video kati ndekawo musanvu nga nyimpi nenga musanvu ne betewedde kebera mu YouTube olwo gye ntadenda njiwo kati musanvu ekyuma nakijja Germany nga kyefaananyiza okuba nga kino ekyomutima ekyammwe ekyakuba n'ekino kirala kisala musanvu nti selensingo teme. Ndowooza obiwulidde ate munnange tubadde tukyali awo ne zireeta Alex Ruswa Luwemba ng'ategeeza nti mbu aba NUP balidde mu Honorable Shamim Malende olukwe batya bibi n'ebigambo bye. Baganda baffe nsaasidde baganda baffe abakima empapula ku bibiina ebyenjawulo benaale mu nalabye bajjayo empapula expression of interest nalabye ebibiina ebyenjawulo bajjayo empapula expression of interest kaakati ku kifo kimu kuliko abantu nga musanvu ate ku mulundi guno babakozesezza akawairo ekifo ky'osabako eki kati gangaze kuba woman MP Kampala ewali Shamim Malende
Shamimu Malende nagamba awo tojja kusomokawo Shamimu onkabya amaziga Shamimu Malende onkabya amaziga muganda wange onkabya amaziga nenga Shamimu Malende kikyotakoze Shamimu Malende kikyotakoze Shamimu Malende ng'otujje mu makomera Shamimu nagamba Shamimu nakulambuddeko Nairobi nenkugamba Shamimu ekyo kitanda kyoliko Segirinya kwe yayi era wanzizukiza memories nyingi nnyo ne Shamimu tewali kyotakoze tolinga Luwemba atabadde eyo nze Luwemba sibadde mu parliament Luwemba nalinzize buzi negwe Shamimu obaddeyo naye era bakutaddeko abantu Shamimu bakutaddeko abantu Shamimu Malende ekyo nakigamba Shamimu nengamba Shamimu bagenda kufulumya ekibiina Shamimu ng'owakana era getuwulira mu nkubo Shamimu togirina kadi togirina jangu buzi wa Luwemba ngukolere mu stamp ya independent ozoganye ekibuga Kampala kubanga ekisoka Shamimu bakumanya abantu bakumanyi Shamimu sente ozirina Shamimu toyina kyewetaaga nagamba nze Shamimu nagamba era nabigambye nekugamba Shamimu kasita nalabye Speaker mukwano gwange Zahara Luyulika nga ayambadde Shamimu nabuza okukaaba amaziga nengamba ban'ebyobufuzi bannange Shamimu ddala bandibadde bakuvuganya Shamimu Malende wange bandibadde bakuvuganya siganyi kale bannaye ebifo mulina eddembe lyammwe eryobwe bange eryokwesimbawo naye nze Luwemba ne bwe ngenda bugenzi mu ddwaliro n'endwala teri wa independent n'omu atayinza kuyimirira nange bannange basebule bannyabo Honorable Musiitwa twavuganya nawe mu kalulu ke Kawempe Honorable Musiitwa tetwebongako abamu nga tuyogera ngera mugamba bannaye abasajja bankwe Luwemba oli ndowooza obiwulidde agamba nti mu butuufu nti ebintu tebiri bya bwenkanya nti Honorable Shamimu Malende entebe eyo bandibadde bamugireka in fact tewandibaddewo na muntu apiikinga foomu mbw'ayagala badde wali babbinkane balondeko ate omuntu gwe banaawa kaadi nti kubanga omukyalo oyo bambi ebintu byakoze byeyogera abantu ndabye abangi babuuza ebibuuzo bingi kale awo ono omukulu Luwemba twandibanga tuyinza okubanga tetukwatagana mu bintu birala naye leero ayogeddeko kweyo point n'agamba nti mu butuufu Shamimu Malende abadde atawanyizibwa obulwadde era nga mu birabye naye ye omuntu abadde nga buli kaseera dduka ali mu kkooti dduka ono bamunoonyeza eno banoonyeza eno bali bano era nabagamba nti atuuka okuba nga ava mu musango gw'Abasegirinya mukazi wattu nga naye alwadde n'alyoka akivaamu naye yakirimu nnyo wuye Masaka oba mujjukira bulungi n'emmotoka ye baatuuka ogiteega mu kkubo nga oba baani abaali baagala kubanga bamumiza omusu byonna naye bagamba nti competition si kintu kibi nti era competition bagireka ebeewo then bano abakola ki abacuncula bajja kubbenkana bo balabe ani asaanidde okuba nga aweebwa kaadi Honorable Shamimu Malende yonaaba nga asaanidde bajja gimuddiza era asigale ng'akola ki abbenkanya naye nga nalabye abantu bangi mu butuufu nga beenyamivu ku nsonga ey'okuba nga ate waliwo abeesoboddeyo nga mu kibiina kye kimu nga balaba nti Honorable Shamimu Malende asaanidde okuvaayo bo beenyigewo
nti at least kino kyandibadde kikolebwa endala pate nga buli kimu kiwedde ne babbinkana wali mu general election naye si kubaawo muntu ate ng'avudde mu NUP naye ng'ayagala kya Kampala Central. Webale kubanga weekumidde ku NCK TV era bw'oba oliyo nga tuna subscribinga kekadde subscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga ebisigadde nkomawo nabyo tova.